Okay, all right. Kulika yomblango owa bakama ba femu kwano kwa fachal KBS TV kwena ache kumide ko kumkutu ba feguno ngogamanti ochal KBS TV atela ochatula ba chokola chamanyi nyo mkama wange kwa mwe ba boss ba fete tusobola kuba onga toge langa te mtu laba ne solo kuba onga rachineda kwa bale na josinzila kwa te simu yo subscribing a YouTube channel ya feri KBS TV official oja kuba olaba programs za fezo na zona zona zo manyinti ojimaye KBS TV tuna nyinji tuna program nyingi zisijja kumenyera temu obeno obeno nyingi teka mu osobolo kubanga go program enajo mainte kunyumira ku KBS TV titeke mu osobolo kubanga olaba bichi ebibayo bichi byetu kolanga lwaki nedda anawe yena ali ku Facebook kwate simu yo teka mu Facebook yafe eli KBS TV kawala nawe ja kubanga otufuna bulungi nnyo na mu nsizo sinzira mungu na wotu deyo na joli oja kubanga otulaba tukenda maso ni program yafe sibyangu akatundu kafe akoko biri tuchagina maso ni mwana mwala nyakisiki kubuli de obulamu bwewe buli ugamba yena ali ku TV ya feno situkira mubambe oje tujanja bo mwana kandi olwalero situnide nyo cha kulyanga abantu ga programs endalo zije zibera no kati sawa zino tuli kubulamu bwo muntu tuli kubulamu situkira mugwena amanyicho inzo kozesa obo kutuyamba ne tujanja ba obulamu bwa nyakisiki kubanga si yali abo ntali mumbera enonji dala bwe ntunira obulamu bw'omwana ono nyinza okugamba nti ndabyemu obuzibu bungi obuli separations mu bakati w'abazadde akwaye kwawukana kw'abazadde kwe kukyasinze okuleetera omwana ono okugwa mu buzibu kasooke tuwulirize kusaidia taata omwana asooka tubuulire kusaidia taata lwaki taata tamufaako taata n'abadde nga bwe ntera okukola nga njagala mmukubira naye omwana yakiddemu nagamba omusajja yagenza n'okunoonya bunoonyi tetumukubira kati tugenda mukubira simu katugende mu maaso atubulire mu kusaidia taata nyakiseke ku taata wagenda okumanya taata wamumanya nga wenkana ki ogambye tobeera nga kone taata sibeera nga kone taata kubanga ebiseera ebisinga mbadde kaseese kati wenave kaseese ewa jjajja wange azaala taata deni kwe kujani wajaja sala mama enge ebiseera ebisinga mbadde na mama wange olowooza buzibu ki taata bwemukubira essimu mugamba taata yagala kujjani yaga kunzijanjaba owooza buzibu ki obunene obuviiriddeko obutakujjani obuzibu obumuviiriddeko nange siyinza kugamba nti bwobuno ye bwomukubira akugamba naye nga taata bwemukubira angamba ati nno fati sina sente nga ne mama wamukubira mugamba talina sente taata wakola mulimu ki taata wange simanyi emirimu ayina omulimu gwakola asuubula binyeebwa byampeke kasooli biki edduuka lye liri awo mu kibuga liri awo mu kibuga awo kumpi n'owina awo naye nga ayina ne chaach ayina chaach musumba iye kati kijja kitya gwegwe fatuma dadi musumba wekijjira wawano taata wange mukono naye maama yali musiraamu kati awo nange samana naye nga yalokoka nadda mu ddiini gy'ayagala okyogamba okuno naye maama ki okuwasa maama wo iye yali musiraamu yali musiraamu kati taata yagenda okulokoka ng'olina emyaka emeka sijjukira bulungi nnali muto naye baatutwalira ekaseese yali alokose kati gwe okyali musiraamu iye oba yensonga lwaki taata tafaayo nyonyonyo okulanga akudduukirira wagaana okudda mu ddiini ye era ayagala nnyo tudde mu ddiini ye naye buli mwana n'embeera zo z'ayagala waliyo abaana abadda mu ddiini ye kati kunze ne Mariamu tewali kuba tuli babiri mu maama ne taata naye waliyo bali eri owa stepmother bo baddiini mu taata wamwe alina omukazi omulala gwalina kati saawa zino yennyabo aminamu abaana kati bo bali baddiini balokole iye kati mwemwe muli basiraamu iye oba yensonga taata alabanga eyamujemera era kirabika naye nga ekyo ye takitulaga
nenga yangamba ko nazuza wabali nangamba mnai mwana wange jangweno olokoke jangwe olokoke nemugamba maso maso nemugamba tata nenga mutima gwange mpulire eri eddiini gye njagala gye wajjiramu gye yakukulizamu gye yankulizamu gye yajjiramu kuba sikuze naye kale gye bakudde bakulizamu era singa yajjira mu ddiini yabalokole mama yandibadde yakkuliza mu balokole kubanga nekaseese nali eyo era nga batutwalanga basiraamu kati nze ku nsonga eyo omulungi waffe atulaba ku EBS TV njirabamu ebizibu ebintu bibiri abazadde omwana bokera ku makya abaana ffe sijja kwejjamu nnyo kuba nange nkyali mwana mu bazadde bokera ku makya omwana n'omanya nti eddiini eno oyagala beere mu ddiini eno kiba kirungi nnyo ng'omwana eddiini ogimulaze okuva nga buto kuba kino ekintu kyono omwana kirimu ebintu biwera obuzibu bwalina ogamba nti tata tasobolera mufaako mujanjaba birimu ebintu ebiwera lwati tata naye bwodda ku ludda lwe oluusi omuwolereza musajja mulokole alina ne church pastor mulamba kati ate bw'ogamba nti alina omwana ate ye omwana lwakutaano agenda mu sikiti n'asaala fine zonna ddiini tuzikkiririzaamu naye kati ye nga tata alaba ng'omwana eyamujeemera naye ate kusaidya tata ate guba musango omwana walina omulagirawo eddiini gy'alina okukuliramu bino ebizibu bisinze nnyo okubeera mu baana kugamba nti kula zenna ne famire gye mmanyi eyo ewaffe maama mukatuliki tata mu kristaayo bwe tuuka nti sawa yagenda kusinza buli muntu akwata sayidi ye of which ebiseera ebisinga tekiba kirungi baana balage kubo ate era tata naawe saidi eno nti tata singa omwana okera ku makya n'oba ng'omuzadde eddiini gye wasooka omulaga n'olaba ng'agiremeddemu bambi tekitegeeza nti omuzaalo gwe tekitegeeza nti takyali mwana wo bataata baffe abalungi abali eyo katawe nsabira namwe bataata baffe abaisiraamu abali eyo abatulaba abalungi ku EBS TV bange musikiremu tusobole okuyamba omwana ono kiyinza oba nga y'ensonga lwaki okulwanirira eddiini ye nti kyo kyamuleetedde okuba nga saidi ya tata tamuwa buyambi n'okumulwanira n'okumujjanjaba kati abaana balina abo abalala tabafaako bootabalindeba maama waabwe yabafaako anti babeera naye era yabafaako oba ogenda obeere naye agamba wabeera wafunda namugamba tata sikulangako naawe naye njagala nzijekaayo nsuuleyo ko nga wiiki yangamba munaye mwana wange gwe first born mu maama wo ne taata naye wembeera wafunda tupangisa bupangisa eri chaaki nagulawo mu kifo kye yagamba nti no yali agenda zimbawo ennyumba naga akaaso kazimba echaaki yagjemu akasente kanakola ki kanagula wanazimba oba bambi naye musajja watuse yali awo nti alina ennyo naye ate yadaba talina nnyo bannaye omwana omu ofaayoko n'omujanjaba n'ekyo kitono ky'oba nakyo era waaba talina era yandinnyami n'agamba nti nno jangu nkujjanjabejjanjabeko naye yangamba nti nno wembeera wafunda ye yakulaga nti just ne bannaye abazadde mukama katonda wange kati alina wake alina lwaki akumakya n'agamba nti azzeeyoko eyo okubalabako ewe wa maama tajabbalawo ogambye maama we akyasobola mukubira naye gera naye era bwogera nange ne omukubira twogera naye kasita sogera ku bintu bya bulwadde naye nga twogera buli kimu ne twogera naŋŋamba oli otya nkoze ndi bulungi kati bw'oyogera ku mulwadde akugamba atya agamba sirina ssente najjako essimu nejuzi nakamukubira nemugamba taata mariya muno omujjanjabya obulwadde obw'ebiigo muto wange naye nange nno bunuma nnyo naŋŋamba nzuuyo nakamala okujjanjaba mutoowo ate naawe nkubira oyagala ssente nemugamba taata toyogera bw'otyo naye kati oyagala mmale kutandika kwetunda olyoka olabe nti kibi tokigeza bambi era nange sobola naye nali mugamba bwentyo n'agamba sirina ssente wenalabira nti taata
kubintu bye yotagala biuli akutuka kesimu ne mukubira eyange era nakiteka mu blacklist era sikyasobola mu esimu yafeka mu blacklist naita ate taata banaye nga sigenda kuoleza kuba mbaddeko oluddalo nga ngamba obaolusi byaddala tosobola busobozi naye tutekoote esimu ya mwana wo oba ensaba gye mmusaba musedde etalino nedda nze nsobolaba taata wange mutya taata wange mmuwa ekitiibwa Tata wange ekika kyaffe kyonna kimutya mbu mukambwe. Kati ku nsonga yennyini nga abalabi baffe mbadde nsaba ku balabi baffe obuyambi badde okirira obasaba obuyambi. Buyambi ki bw'osinga okwagala okusaba kano kaseerako nkwadde esooka oyogere nabo basabe obuyambi bw'oyagala. Nze abawuliriza baffe n'abalabi mbadde mbasaba. Okunyambako ku nsonga y'amabeere gannuma. Mabeere gannuma naye simanyi saba Katonda gawone. Ekyokubiri obulwadde bwa kandida nabwo bunnuma nnyo. Nzijanjabye nkooye. Then ulcers. Nazo zinnuma. Naye ekya ulcers kyo kinina kye sinafunako bulungi bukakafu. Mbadde nkusaba tugenda kugezaako nange kengiringine ngenda kufaayo nja kusitukiramu tugenda kufaayo ebintu tugezaako kuyiyo kujanjaba tujja kufaayo tujja kulwana twentu kujanjaba naye kyesa kyenjagala okunoonyerezaako kyo kyongambe kya ulcers kubanga anyway simanyi okuva mu buto ulcers zikuluza ali zikuluma oba just zakajja zijjeza nkokuluma ulcers tandikidde kasese tubadde tulangawo okulya emmere nga jjajja ayinza okuva mu nnimiro nga ssaawa mwenda ate jjajja n'afumba nitulya ekyemisana ssaawa kumi ate nga mugendo tuwa ku kyemisana nga bawaayo ku mivu biki naye banaye olubuto olwatandikirawo okunuma jjajja nemukala jjajja olubuto olunnuma jjukira eritwogera lulimi lulala ngambe ezo ulcers zakutandisa mwana wange konze natandikangawo okumpa ku ddagala effumbe ekaseese gye bazaalaani gye bazaala taata bazaala taatawo naye ng'oyo abeera alina kubeera stepu maatha wa taata maama amuzaalira ddala yafa alinga stepu grand ali stepu maatha wa amwagala nga amuzaala ye abadde talina buzibu naawe era atwagala nnyo obulala obuzibu kibwo kyasinzibwaobwolaba okutawanya mbulanga ofudde ku bulwadde buyambi ki obulala bw'oyagala obuyambi bwe nandisabye kufuna mulimu kubanga wenna ofuna omulimu buli kimu kijja kuba kiwedde asobola n'okwejjanjaba ekyennuma like omutwe nga omunfunyemu omusujja malaria nga asobola okwejjanjabisa nga sisobola saba maama nti maami njagala nnika kuba ndaba nange enswala omusaba nnika ndi mwana muwala nti oba nsaba ebintu ebikozesebwa maama akola mulimu ki maama takola naye ng'afuddeyo nnyo maama takola awo wajjajjawo obeera olinawo batoba abalala mutaatawo beyakule kyoba just mutaatawo mulimu abaana bwemwekate muliyo ba mutaata waffe tuliyo abaana babiri era tubeera wajjajja ffenna oyo Mariam abadde abeera wa taata naye kale yalwadde obulwadde buno obwa kandida yalwalidde ku ssomero yasoma jja kumeka senior one kati we yalwalidde ku ssomero then ne bamuleete wa maama bamujjanjabe eri ewa taata n'avaayo ne bamuleete wa maama oli step mother wo ali atya oli ali eri taata wo gy'abeera simulabanga nako nze sisita wange yamumanyi nze taata buli omugala njagala kujja kulaba aŋŋamba we babeera wafunda kati nsiina mukisa gumulabako taata wakoma mulaba nga yenga wenkanaki okumulaba taata wange ne wano eno mbadde nnina emyaka 19 last year nomulaba twajja mu kibuga tusisinkana ne maama nga twagala okusenteza obuyambi kubanga bunene obulwadde bunduddeko nnyo oba atuwayo emitwalo ng'ebiri oba
Nae, namuza mulaba. Nwane mukuno makera mulaba. Obojo ebyo mungu bisimige gye kutegambira ka Kristo bobo manyi burundi wakorera. Obono nyereze ko situko byo anogende jali. Omutuke ko burundi ofukamira omunyumize kuzibe. Ola amono kalatini. Nagenda yo wakuduka ali. Nimugamba tata. Ebyemirimu zize bikuyitira mu China mirimu. Era mbadde njagala nzije ntandika okukola naawe. Nangamba ekyo tekigenda soboka. Naye ogira ononyanoonya ojafuna omulimu. Mugamba taata nsaba kumpaayo ku ssente ka capital ntandika okwekozesa kuba nsobola osuubula ebintu nentunda amanda asobola ensawo ng'emu bbiri awo bwenja okuva nakulaakulanye. Tata yangamba sina ssente naye nonyanoonya emirimu oli muntu mukulu. Kati olalaba oli mwana mukulu. Kati awonange. Awonange we natandika olaba nti ensi enfundiridde. Kati saba ku buyambi nga tunatera okugalawo programu yaffe. Saba ibaako bw'omanyiko wola ku bw'omanyi nti basobola okukuddukirira. Nze nsaba bawuliriza ba TV ba ABS. Nasaba banyambe. Sina gwe mmanyi. Tuyina kumanyi tasobola kuddukirira. Naye nga nsaba banyambe kuba bajja kunnyamba. Sobola owona. Ku ki emirimu kyo kiri kitya? Mulimu ki kati saa zino gw'ogamba nti singa nfuna omuntu nampa omulimu bwe guti ne bwe guti nsobola kukola? Kisinziira mulimu ki? Mba nsobola okugukola. Nanti gona gukola. Kati yawula gy'otasobola okukola nti guno bbaala kiyo ki mulimu ki gw'otasobola? Kati ng'ogwo ebbaala ogwo sigusobola. Lwaki? Kubanga nze sigusobola mukwano ogwo ogw'ebbaala kubanga nze ndi musiraamu. Okay. Omulungi ali ku EBS TV nga tunaatera okugalawo pulogulaamu yaffe ey'olunaku olwaleero. Kugamba nti situkiramu bambi n'ekyo kitono ky'olina nsobole okuyamba abantu baffe be tuba nabo. Engalo ezigaba ate era ze zitera okufuna ennyo. Bambi situkiramu tusobole okusitukiramu okuyamba abantu baffe. Omwana muwala ono yakisikibwa oyo bw'akugambye nti obuzibu bw'asinze okuba nabo bulwadde. Bannange embeera ebeera embi naye ng'obulamu bw'obulina nga tolina bikuluma, tolina bikutawaanya. Mikwano gyaffe mwenna abali abatera okusitukiramu ne muyamba abantu baffe. Mbadde mbakoowola musukiremu tusobole okuba nga tuwonya obulamu bwa mwana muwala ono. Ebirwadde byalina nze nange nabyewuunyiza kuba si byangu. Muntu ogamba nti amabeere nga tolina tekuli bwa tekuli ki tayonzanga tabeeranga tyabula gamuluma. Mu byonna ebirwadde byalina kikyasinza okuneeraliikiriza ne alusa. Yenna amanyi ddagala oba ng'omanyi osobola kungamba nti princess nedda oyo kya mwana ekimuluma agamabeere kiitu bwe kiti ne bwe kiti kyekimuluma. Oba kino kyekimuluma okusinziira bwannyonnyodde kuba agamba ebbeere lyatandika nga likyali lito. Nga limuluma kati gwe nawe yenna amanyi ayinza okuba ng'olinako ky'osuubira nti kino bambi situkiramu tumuya. Tumuddukirire mwana muto obulamu akyawagala. Badde programu yaffe olunaku olwaleero naye katunga tetunaba kugalawo era nkujjukiza abakibira Habbo Group nabo bakugamba nti batuukirire ku namba zaabwe ez'essimu basobozi nno bajja kusobola kukuyamba ebirwadde ebikutawaanya bingi nnyo. Nabo mbu bawonya alusaazi bawonya bingi bye bawonna bisimanyi nti ngenda bikunywera mimaleyo ebigalanga kandida alusaazi byonna ebirwadde ebyomanyi batuukirire ku namba zaabwe ez'essimu eri 0774 9992975 oba Airtel 0704 86 9869. Ze namba zaabwe ez'essimu bajja kwanga bakuyamba nnyo naawe omusajja ey'ennyuma so batuukirire bajja kwanga bakuyamba naawe omukyala agomanyi nti obulaba obulamu batuukirire ate era n'abamuhawo investments bo ne bakujjukiza nti bakuleetera ekizigo kya Njela Habbo Jelly ekijanjaba endwadde z'ensusu zonna
omuli ebiguna bisente na musuna binji nnyo byomanyi nti bikwata ensusu si byabaana batoboka wabula namwe abantu abakulu bibakolera batuukirire naawe ng'oli muvubuka ng'olina akasu akatali kalungi ku lususulo tibwoyita abantu bagamba kiki ekiyise wano batuukirire bajja kuba nga bakuwa ekizigo kyabwe kijja kuba nga kikugogola olususulo obeere bulungi bano beegulira erinnya mu kujjanjaba ensusu ate ekyenjawulo kye balinabo bakola ebizigo birinakyo byannakyo tebalina bizigo byebusa tebalina bizigo byebusa waba balina ebizigo ebijanjaba nga bowulidde nti njera habo jeri bajja kuba nga bakujjanjaba olususu bulungi nnyo enamba zaabwe z'essimu Airtel 0754878908 Abanjela Habo Jelly basangibwa wali ebuddo bajja kuba nga bakuwa buli kizigo kye weetaaga ate muganda wange tobeeraliikirira batongozebwa aba ebyomutindo naawe yenna ali ku ABS-TV omulabi waffe omulungi ng'oyagala kulanga naffe wano ku ABS-TV tulina packages ez'enjawulo tukubireko ku namba zaffe ez'essimu MTN eri 0754789202 ezi namba zaffe marketing yenagikube anagikwata yogerako naye omugambe package gye weetaaga tujja kusalirako emiwendo gya kuteesaako obuteesi jangolange naffe mukana akaseera nga tudumbirira kati omwaka gugenda tugenda mu Christmas jangolange naffe tusobole okutunda byolina naffe tusobole okuba nga tufunamu nga bw'ofunamu sigenda kusukka wano programu si byange olunaku lubeera lwa mukaaga ssaawa emu mpaka ssaawa bbiri ez'ekiro nange Princess Agatha tova ku ABS-TV